mwebale nnyo mwebale ddala kubanga mugoberera Ugandan lifestyle. Nze Salina Sifu, mwasuze mutya, muli mutya, mujebale keja lero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati, bambi waliwo Salongo, afiridde mu lodgi, ngabadde akyaddeko eri ku bizinga kubuko. Ono bamusanze mu nga ebintu tebyatambudde bulungi, nga yafiridde musonga ate, waliwo n'omusirikale afudde oluvannyuma lw'akabenje akabadde mu fuel tank awa emmotoka zino ezitambuza amafuta saako ne pikipiki gy'abadde atambulirako ya poliisi. Ono tasobodde kubanga asimatuka era bw'atyo n'abanga avudde mbulamu bw'ensi. Kakati saidi zawali ekalangala ku bizinga Salongo Samanya gy'agenze okubanga akyalako ku buko. Enono jiagezi maso nukumange ntukwe eji ya tukidi. Ono yabadde amaze na kutanu, saidi zene Kalangala, kunachiba anga landing site. Abamanye Kalangala, nkaka santi mujimanyi, irange nerimu Kalangala. Enono yabadde amaze na ku, wabula, echaba kanze, kwekubati ya mazu na kulamba, nga taze kulia break, taze kulia lunch. Era wano batu sene bekengene bagamba yi kubaba dai na lodgi jasulamu abadde tasula neriji ya cha labulanga aina lodgi jasulamu awo kumpi wabula wataze kubanga afuna break na lunch ne bekengene ne bagamba yi yafunye buzibu ki kubanga abadde mugenyu manyo mugenyi obato musubira kubanga atambula kudde no kudda wa kugenda wa kakati ensonga lwachi nti bagambi yi omuntu lwachi talabikako atenga bulijjo obudde buno wakiri yatuuse dobanga yazeddo tulabako. Kakati no wano wagendedde ku muzigo oba ku room jabadde asulamu era abantu bakonkonye nga terikanyego wabula atenga yesibidde munda wano we bamanyidde nti kati no bera kabyabize dda wateeka okwaliwo obuzibu. Era wano bakoze ekisoboka ne bamenya oluggi luno ne basobola okubanga bamutuuseeko naye nga yesiza dda ogwenkomerero. Atenga bano bagamba era bakakasa nti yali bulungi nnyo amabegako era we bayawukanira nga talina tabu asekanyumya n'okulyanga alya bulungi era bayawukana n'agenda kwebaka ate na bano ne bagenda okubanga bebaka wabula kyabakubye wala oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi bazudde embeera eno okuba nti yabaddewo. Era bano bamudusiza mu ddwaliro erya Bukasa Health Center 4 ono ne bamukolako postmortem kugamba ne bakebera okuzuula ki ekiyinza okubanga kyavuddeko obuzibu wabula okusinza ku report yavudde mu ddwaliro bakakasa ne bagamba nti ono yafudde nacho death kugamba tewali mbeera yonna yalabikiddemu oba nti butwa oba kutugo oba kumuta wabula nti yafudde bufi ng'omuntu yenna bw'anaafa era nga Katonda yakututegekera. Kale no Salongo Samanya bwatyo bwe yagenze era kitalo nnyo eky'abantu nonno bamututte saidi za wali buyukwe gy'agenda okuziikibwa kitalo nnyo. Kakati awo nga nvuddewo wali omusirikale wa poliisi afiridde mu kabenje asaidi za wali e Kabale, Kabale Mbala Road abamanyi oluguudo olwo saidi ze Kabalaga Hill wanono wabadde akabenje ekimotoka ekitambuza amafuta echa fuel tank namba KEV lukaga chenda V stroke ZD chikumi mu chikumi then mukaga enono yatomeganye ne pichipichi ya polisi namba UP lusambwa 325 enono yageze maso nokubanga ate ejitomera ere chimotoka kino ne chefula oluvanyuma kyazuliddwa nga yabaddavuga pichipichi eno yade musirikale era ng'ono amannya yategerekese nga ye Didas na tuijuka onono atasobodde kubanga asimatuka. Ono we kyagenze okubanga kinoonyerezebwako kyategerekese nti yadde musirikale wa polisi ya Uganda ng'akolagana n'ekitongole ekya Mineral Protection Unit mu Ntungamo District. Kwegamba nga ali mu kitongole ekyo ekigenda maaso n'okubanga tekikuuma ebyobugagga eby'omuttaka era mu district eno y'Entungamo bwatyo atete yasobodde kubanga asimatuka obulamu munnange bwakomyawo. Didas na tuijuka bwatyo tusasira nnyo famire ye n'abo abagenze maaso n'okubanga ate mpozi batuukibwako ekikanga bakino
kitalo nnyo, kitalo nnyo nyini ddala. Munaye ebyo biba mu nsi, okufa kweko, accident zibaawo, so tuyina ebimu okubanga tuguma bugumi, ewatali kyakola ate onaakola ki. Nze Salina Sifa, kumata kumira mpeera, mwebale okugoberera Uganda Lifestyle.